ebikuru masukurumu Gyiwagiddwa. Sukuma business yetu kakumtendero gwa waguru. Ne Dfcu personal current account over Dfcu enterprise account. Account yene soka. Iro yangu yibu kwe wala. Nukufuna magiziri yaba kukupa femubi ya mfuna. Dfcu bank with pressure. You see the traffic officers? They wear them. So we are coming up with an operation so that every motorcycle rider is wearing a crash helmet on the road. Aba boda boda tubalali so gusemba yo. Abatalina byetaago boolekedda ka mwana yaambi bwanga 29 October. Abazadde ne baleeta omusango ku CPS jinja. Ebitongole by'ebyokwerinda bikoze omulimu. Omwana abadde yabuzibwa wa abajambula nga basaba obukadde bw'ensimbi alabi. Naye baana abamu okumanyija adala kituufu tebabayita kubakolera kakodyo okubasiba kubateeka mu makomera. Mutwongere yo akadde ku baana baffe. Gavumenti ewandiikidde abawalabu okwongerayo akadde ku baana abakyali mu makomera. Walusinga webase n'omulota n'owawa mukamutulo. Entiisa ekyatulemeddemu. Bamuziba abakyali mu malwaliro bakyabuutikiddwa entiisa olw'omuliro gwayokya bannaabwe.